Okyalaba Abanoonya. Mukulikeyo mukuumulako katweyengeyo maaso n'Abanoonya. Amanya gange bampita Colly Jesca nga nviiridde ekireka naye ekumi ndi Muteeso, nina emyaka 23, ndi wano ndi musomesa naye nze wano okunoonya omusajja omulungi kubanga nange ndabika bulungi kati nange njagala omusajja omulungi naye oyo omusajja njagala nga alina empisa atya Katonda ng'akola nga alina emyaka kutandika 28 mpaka 30. Kati ku myaka 23 Jesse, ebintu bino onoomalako nabyo byogendamu byoyagala okugendamu? So nsobola bimalako kubanga bankuza bulungi. Waba taliwo notulosi twebaka sagala nzikize chaze chachla olina natuka kali kakati musajja muli gw'owulira gw'oyagala alina kubeera na bisaanyizo ki? Noonya omusajja omuzungu, njagala omusajja ng'anyirira ng'alabika bulungi kubanga nange mani ndabika bulungi era oyo omusajja njagala ng'alina emyaka 28 paka emyaka 30. Kati Jessica, abawala ennaku zino mwagadde nnyo abazungu, abazungu bali mu kyama ki? Sebo tewali kyama naye abazungu waliwo engeri gyebalabika balina empisa kale bakwata abakazi bulungi si bayaayi. Ate abaddugavu ba wano? Abaddugavu ekibi ky'abaddugavu balimbe balimba ayinza okugamba nkwagala nga naye ebyo si byaliko. Embeera yali ekutuuseeko? Yantuukako kubanga nafuna omusajja n'afuna olubuto n'adduka n'aŋŋaana. Oba wali okyatotuukiriza tolina byayagala? Oba abadde nkyali muto kubanga yanfunisa olubuto nga nkyasoma. Kakati omusajja oyo gw'oyagala mwandyagadde mutandikire ku kisinga abazze ng'alina byoyagala byonna? Ade tuyaga tutandike ku laavu era oyo omusajja wemufuna musuubisa muzaalira abaana ate njagala oyo omusajja ng'akola ng'asobola kunfunirako ekintu ekisinga. Nisinga abazze nga muddugavu naye ng'alina ebisaanyizo byonna byoyagala? Tewali kizibu naye nga atya Katonda alina empisa ng'asobola kundabirira bulungi. Kati yogerako mu lulimi lw'osinga okutegeera abantu bamanyi ki ky'oliko? My name is Colly Jesca. I'm here searching for a white man for marriage. And that man should be of age 28 to 30 years. He should be working, should be handsome, faithful and God fearing. Endabika yo yinza gyogerako otya? Nze endabika yange nga nze manyi ndabika bulungi era nina figa ennungi era ekuba. Abalogo? Si abalogo naye abantu kimakuba. Kati njagala kufuna omusajja asobola agirabirira eyo figa bulungi. Ga onoonya agyewangulira? Yes sir. Kati Jessica, abakwetaazi bakufunye batya?
aba sobola kumfuna nine simu. Nine simu, simu yange eri 0755 9487 696. Gwe munnaye atayagala kuviiramu awo ku Valentine. Nkakasa nti ebintu byateredde dda, ate onekwasa ki? Kuba wano mu programu abanoonya buli kimu kikuleetera, ne weerobozaamu n'ofuna ky'oyagala. Ate olunaku olwo njagala lutuuke nga mu butuufu olina omwagalwa, ng'olina omubeezi. Ate kijja kunyuma nnyo era mutambule babiri nga n'omwagalwa wo nga muli mu lunaku olwo lwennyini nga mwambadde obuntu obwo bwe mutera okwambala, oba red ne black, iyo olunaku lusobole okutambula obulungi. Wabula nga sinnabasiibula, kambalekere akalowoozo k'olunaku olwaleero. Gwe munnange abadde tannaba kulowooza nti okufuna ku muntu mutuufu ng'olaba obudde bukugendako, tandikirawo okunoonya omwagalwa. Tosuula budde, kubanga obudde bw'oba obuyina bukozese osobole okufuna omuntu omutuufu gw'oyagala, kubanga n'obulamu obw'omu nabwo tebunyuma. Ndi Philip Kagwa, omuweereza wammwe, nga kwano sijja kusukkawo, kamba siibulira, mubeere bulungi, mwerabe.